Nkusabira mu mbeera yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bufumbo bwe muyingire mu Yesu. Nkusabira mu bizinensi yo muyingire mu Yesu, kubanga bw'anaayingira anaatereeza ebyakyama, ebyayonooneka, ebyalwala, ebyagaana binaaterera. Wabeere wayimirira agambe nti haleluya. Nkuweerera amagezi musajja gwe, uyingira munda mu Katonda, weekweke mu Katonda, beera mu Katonda. Baloga baloge, abasamira basamire, bafuuwe emindi zaabwe nga tewakyali kikwatako mu linnya erya Yesu. Nina amawulire amalungi gy'oli. Eggulu lirina kyerikuyita, eggulu lirina kyerikumanyiiko, eggulu limanyi wa gy'ova, wa wooli ne wa gy'olaga. What you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here to Fire! on tomorrow, a wave tossed in the Buvunaanyizibwa bwo okugaadinganga amatu go n'omutima gwo. Hear me when I'm calling. Samwiri ekisooka essuula ya 18, olunyiriri olusooka. Omukadde Betty Sentongo, omusomi wange, waali wano agenda kunsomera. Kyawe olwatuuka bwe yamala okwogera ne Sawulo, emmeeme ya Yonasaani n'egattibwa n'emmeeme ya Dawudi, Yonasaani n'amwagala ng'emmeeme ye ye. Sawulo n'amutwala ku lunaku olwo n'atamuganya kuddayo nate eka mu nnyumba ya kitaawe. Awo Yonasaani ne Dawudi ne balagaana endagaano, kubanga yamwagala ng'emmeeme ye ye. Ne balagaana ki? Endagaano. Olwokuna Yonasaani ne yeeyambulamu omunagiro gwe gwe yali ayambadde n'aguwa Dawudi, n'ekyambalo kye era n'ekitala kye n'omutego gwe n'olukoba lwe. Dawudi n'agendanga n'agendanga buli Sawulo gye yamutu- gye yamutumanga, n'ayisa n'amagezi. Sawulo n'amufuula omukulu w'abasajja abalwanyi, abantu bonna ne bakisiima era n'abaddu ba Sawulo. Awo olwatuuka nga bajja, Dawudi bwe yakomawo ng'asse Omufirisuuti, abakazi ne bava mu bibuga byonna ebya Isirayiri nga bayimba era nga bazina okusisinkana ne kabaka Sawulo, nga balina ebitaasa, nga basanyuka, nga bakutte ebivuga. Abakazi ne bayimbiranga nga bazannya nga boogera nti, Sawulo asse enkumi ze, ne Dawudi obukumi bwe. Sawulo n'asunguwala nnyo, ekigambo ekyo ne kimunyiiza. N'ayogera nti, Dawudi bamuwadde obukumi, nange bampadde enkumi? Kale ayinza okweyongera okuba na ki wabula obwakabaka? Awo Sawulo n'amutunuulira Dawudi n'eriiso ebbi okuva ku lunaku olwo n'okweyongerayo. Mukama yeebazibwe. Amen. Olw'obudde ŋŋenda kukusaba n'ekyawandiikibwa ekiri mu Samwiri ekisooka essuula 31 nayo oginsomerere ddala, byonna bwe ŋŋenda obyogera mbyogere lumu. Awo Abafirisuuti ne balwana ne Isirayiri. Abasajja ba Isirayiri ne badduka mu maaso g'Abafirisuuti ne bagwa nga battiddwa ku lusozi Girubowa. Abafirisuuti ne bacocca Sawulo ne batabani be. Abafirisuuti ne batta Yonasaani ne Abinadaabu ne Malukisiwa, batabani ba Sawulo. Olutalo ne lumuba bubi Sawulo. Abalasi ne bamutuukako, ne yeeraliikirira nnyo olw'abalasi. Awo Sawulo n'agamba oyo eyatwalanga ebyokulwanyisa bye nti, Sowola ekitala kyo onfumitire ddala nakyo, abatali bakomole abo baleme okujja ne banfumita ne banswaza. Naye eyatwalanga ebyokulwanyisa bye n'agaana, kubanga yatya nnyo. Sawulo kyeyava addira ekitala kye n'akigwako. Awo yatwalanga ebyokulwanyisa bye bwe yalaba Sawulo ng'afudde, era naye n'agwa ku kitala kye n'afiira wamu naye. Sawulo n'afa bw'atyo ne batabani be bonsatule, n'oyo eyatwalanga ebyokulwanyisa bye, n'abasajja be bonna ku lunaku olwo wamu. Awo abasajja ba Isirayiri abaali emitala w'ekiwonvu n'abo abali emitala wa Yoludaani bwe baalaba abasajja ba Isirayiri nga badduse, ne Sawulo ne batabani be nga bafudde, awo ne baleka ebibuga ne badduka, Abafirisuuti ne bajja ne babibeeramu. Mukama yebazibwe. Njagala okwogera ku bukulu bw'endagaano n'amaanyi g'endagaano gye twayingiramu. Obukulu bw'endagaano gye twayingiramu n'amaanyi gaayo. Mukama yebazibwe. Olunyiriri lutandise nga lutulaga Sawulo kabaka bwe yalina mutabani we gwe baayitanga Yonasaani, ayali agenda okusikira entebe oluvannyuma lwa Sawulo. Naye ebintu nga bwe byetulinkiriza, Sawulo n'abyako bye yakola, mwenna bye mujjukira obulungi bye saagala kuddamu, ebyaleetera Katonda okumulijekitinga. Katonda n'agenda mu nnyumba ya Yese Omubeserekemu, n'alondayo omuvubuka omuto gwe bayita Dawudi, y'aba afuuka kabaka addako, n'amufuula kabaka anaddako. Katonda eby'okuyingiza Dawudi mu bwakabaka yabyekolerako. Embeera yonna eyaddako mugimanyi bulungi nnyo. Yalimu omuzimu gwe boogerako nti gwavanga eri Katonda ne gutuula ku mutwe gwa Sawulo n'azoola, ne kiba nga kyetaagisaawo omuntu anaamukubiranga ennanga omuzimu gumuveeko. Era tewaayita bbanga ddene ne baleeta Dawudi akolenga ekyo. Olwo Katonda atemedde Dawudi ekkubo ewatali kkubo okuyingira mu lubiri alabe olubiri bwe lufaanana. Abawulira muŋŋambeko nti amiina. Katonda ekyo bwe yalaba nga tekimumalidde, yagolokosa omusajja gwe baayitanga Goliyaasi Omufirisuuti, n'agolokokera ku ggwanga lya Isirayiri, n'alivoola okumala ennaku 40, omwezi gumu n'ennaku 10, ng'atiisatiisa, avvoola, avuma, akangakanga, ayintimideetinga eggwanga eddamba. Mu Bayisirayiri bonna wabulawo atta Goliyaasi, kumbe nga Katonda akipangira Dawudi. Nina amawulire amalungi gy'oli. Katonda bw'anaayagalanga okukuyimusa, anaasitulangawo embeera nga gw'ogisobola wekka. Gamba nti amiina. Kyesimanyi oba onoosobolanga okukiraba ekyo, n'ogamba nti kirabika kati Katonda kino akipangidde nze, nze gwakireetedde, nze ŋŋenda okukikolako. Katonda anaasitulangawo Goliyaasi oyo nga wo, nga ggwe wekka gw'olina obusobozi obumukuba, abalala bonna nga batidde. Ekyo abakimanyi balina endowooza eno gye nawulira edda ennyo ewaffe e Buddu. Ab'e Buddu babuuza nti omusajja omu talya nkoko ye? Ab'e Buddu babuuza omusajja omu talya nkoko ye? Lugero lwa kuwa muntu bumalirivu kukola kintu ng'ali yekka, kwesimba mu kintu n'akyesimbamu n'akikola ye nga ye, nga tewali na mulala akitaddeko ngalo. Abalina endowooza eyo bakola ebintu ne bw'ajja mu kanisa nga wano amaga amaganaga, naye ki ekibulawo? Kiki kye nsobola okukola nzekka? Dawudi yatta Goliyaasi ng'ali yekka. Wangi, nkusabira Mukama Katonda Akunfukireko amafuta nga naawe olinayo ebintu by'okola ng'okikoze wekka. Era gamba nti aha, Katonda bw'abanga aleese Goliyaasi wangi mu kifo ky'okutya n'okweganya n'okutandika okubuuza ebibuuzo nti nze ndiwo nzekka, maama nze ndiwo nzekka, wangi nze mu famire eno nze ndiwo nzekka nzekka, wano mu kyaki nze ndiwo nzekka, nze nyina obikola nzekka. Aa, Katonda bw'abanga akuleetedde Goliyaasi wo omukube ng'oli wekka, omukubanga wekka, tokkirizanga mulala kwegattako. Lwaki? Kubanga Goliyaasi ow'engeri ng'eyo Katonda aba amuleese likufuukira eddaala kw'olinnya ogende waggulu. Toyombanga buyombi. Goliyaasi nze nyina omukuba nzeka, nze ndi wano nzeka nzeka. Aa, Katonda taleeta Goliyaasi wangi akusse wansi. Katonda aleeta Goliyaasi omufuule eddaala kw'olinnyira ogende w'otabadde. Balina omukisa abo abalaba Goliyaasi waabwe nga bamulabanga eddaala ery'okulinnyirako okugenda we balaga. Abatamulabanga kikolimo. Abantu abamu ekibalemeza we balemera, oli n'alemera we yalemera. Buli lw'alaba Goliyaasi we amulabanga kikolimo. Buli lw'alaba Goliyaasi amuleetera okweganya. Buli lw'alaba Goliyaasi agamba nti n'abalala baveeyo, n'abalala bajje, wano nze ndiwo nzekka nzekka, n'abalala baleete, n'abalala babeereko kye bakoze, nze nze nnyina okikola nzekka nzekka. Ee, gw'okyali wansi. Katonda akuwa amaanyi wabeerengako ebintu by'olaba obitunulire n'eriiso eriri pozitiivu, obirabenga ogambenga kirabika kino Katonda yakireese, nkikole nzekka, amaanyi n'omukisa n'ekitiibwa ebikirimu mbitwale nzekka. Ani awulira agambeko nti amiina? Era ekyo kye kyaliwo. Ekyo bwe kyaliwo, omanye ekyaliwo kyaleetera abakazi okuyimba. Bayibuli etugenda abakazi b'e Yerusaalemi ne bayiiya ennyimba. Omanyi bwe zaagambanga? Dawudi akoze atya? Dawudi akoze atya? Ate Sawulo. Ennyimba ne zibeera mu kibuga nga buli w'oyita waliwo ayimba. Dawudi assa obukumi bwe, Sawulo assa olukumi lwe, Dawudi assa obukumi bwe, ate Sawulo assa olukumi lwe. Ekibuga ne kiyimba. Amawulire ne gatuuka ewa kabaka nti mu kibuga mulimu oluyimba luwaana ani? Luwaana Dawudi. Katonda agenda kukuteerawo embeera egenda okuviirako abantu okuyimba mu linnya lya Yesu. Gamba nti banaayimba. Naye olowooza kyalibadde kitya singa Dawudi alaba Goliyaasi ng'ekizibu ekyazze, ng'amulabisa amaaso agali negatiivu? Baaliyimbye? Mukama akubikkulirenga nti ebimu ebijja mu matu go n'ebijja mu maaso go biba bizze gw'obirinnyeko ogende waggulu gy'olaga. Abaagala Katonda, enjawulo eriwo wakati waabwe, wakati w'abo abatya Katonda n'abatamutya. Wangi? Ebitta abatatya Katonda bwe birumba abatya Katonda, bo bibawanika buwanisi. Kankikutereereza okitegeere bulungi. Ebirumba abatali bakkiriza, ebitta abatali bakkiriza bwe birumba abakkiriza, bibabeerera jjinja lya kulinnyako okugenda waggulu. Ojjukira amataba? Amataba ga Nuwa ogajjukira? Amataba ga Nuwa okyagajjukira? Wangi? Kale gatta abantu. Naye amataba ago ge gamu. Eno gaali mu kutta bantu, eno nga gali mu kuwanika lyato lya Nuwa waggulu. Era gaaliwanika mu bbanga. N'okuseeyeeya ne liseeyeeya. Amataba ge gaayamba eryato lya Nuuwa okutambula. Amataba ge gaayamba eryato lya Nuuwa okuliwanika. Eri ababi kyali kikolimo, eri abatuukirivu gwali mukisa. Zaani engalo ezo z'okuba bannange. Gy'oli oŋŋambeko nti amiina. Ndi wano okulangirira gy'oli nti ebinaabeeranga ekikolimo mu bulamu bw'abantu abalala ate gwe bikubeererenga omukisa. Ebinasanga abalala ate gwe bikuwanikenga. Abantu banaabanga bakaaba nti economy embi, economy embi, economy embi. Manye tutwalidde ebyaffe, mazima banka zitutte ebyaffe, mazima situmanyi nakikola. Gwe Mukama anaakuteekangako ekisa mu economy eyo embi, ate gwe w'onookoleranga mu linnya erya Yesu. Disadvantage zaabwe zinaakufuukiranga advantage. Nti mu economy embi mwonolamulizanga ebintu byabwe ate n'obigula. Okujja kwa Goliyaasi wangi yali stepping stone ya Dawudi. Eno Isirayiri yali ekaaba Goliyaasi, Goliyaasi, banange bitufudde, banange bitufudde, banange ne Goliyaasi. Ye Dawudi ng'alaba opportunity nga ga Mukama. Mukama, thank you for this Goliath. This Goliath is going to be the opportunity. Mbadde nange mu lubiri simanyiyo, tewabaddewo nammanyi, amawulire tegampandiikangako, gatuuse okumpandiikako olwa Goliyaasi ono. Mukama mungabule mu mukono ku Goliyaasi ono kwe ŋŋenda okuyitira nange ŋŋende weesibadde. Ŋŋambako nti amiina. Dawudi ng'atta Goliyaasi. Bw'amala okutta Goliyaasi akomawo, bwadda ayingira mu lubiri, ayoza ayozebwa, afuna state celebration, bamucelebratinze. Ne Sawulo yasooka mu celebratinga. Sawulo yalina mutabani we bamuyitanga Yonasaani. Ani siwulira? Bamuyitanga ani? Omutabani, omutabani n'agamba Dawudi, mbadde nnoonya omuntu ow'okukolagana naye. Nze ndi mwana wa mu royal family, ndi mwana wa mu first family. Mbadde nnoonya omuntu gwe nnakolagananga naye nga simufunanga, kenfunye ggwe maze. Yoli eyo mwali mutegeddeko nti Katonda ye Katonda aggula oluggi mu lunaku lumu. Abantu abakukolagana naawe nga si ggwe obeesibako, nga be bakwesibako. Katonda asobola okukolayo ekintu n'abali mu royal family, abali mu state family, abali mu number one family ne bakuyaayaanira okukolaganako naawe. Gambako nti amiina. Kubanga Katonda bw'aggulawo oluggi tewali akola atya, ate ne lwaggadde tewali aluggula. Gy'oli ongambeko nti amiina. Munnange omuvubuka ng'agamba bw'ati, Sawulo n'amutwala ku lunaku olwo. Sawulo atutte Dawudi. Awo olwatuuka awo n'atamuganya kuddayo nate eka mu nnyumba ya kitaawe. Olwokusatu awo Yonasaani ne Dawudi ne balagaana endagaano, kubanga yamwagala ng'emmeeme ye ye. Yonasaani ne yeeyambulamu omunagiro gwe. Nsoma olwokuna. Yonasaani ne yeeyambulamu omunagiro gwe gwe yali ayambadde n'aguwa Dawudi, n'ekyambalo kye era n'ekitala kye era n'omutego gwe era n'olukoba lwe. Byonna nga bw'owulidde mbyogera, set yaabyo, that whole set of attire nga bw'owulidde bye byambalibwa the next king. Bw'atyo bw'ayambala. Kabaka addako ayambala bw'atyo, ekiba kimubulako kyokka crown yokka yebulako, naye byowulidde bannyonnyola byonna byambalibwa next king. Yonasaani ye yali next king, naye yalaba Dawudi n'awulira ng'amwagadde nnyo, naga mwana gwe nkumatidde. Taata we yali tannatemya ng'omwana yeesumulako olukoba, omunagiro, olukoba, ng'alinga amugamba nti nkikusizeemu. Yamugamba atya? Yamugamba obwana bw'eŋŋoma obwakabaka obuddako mbukusizeemu. I don't care what my father is going to say, naye nze mbukusizeemu. Katonda agenda kukozesaayo ebintu ebigenda okuleetera abantu okukusigamu ebitiibwa byabwe. Oli akuwa ekintu nga nekyakuwa takitegeera, naye ng'akikuwadde. Ani awulira? Muwulire ku njiri? Ngambye Katonda agenda kukozesaayo ebintu. Omuntu akuwa ekintu ng'alinga agudde eddalu, nga nekyakuwa takitegeera, akwate emmotoka n'ebisumuluzo abikuwe ne kaadi, atambuze ebigere adde ewuwe ekyali wajala gye yavudde. Bano bategeera byenjogera. Ajja kujjukirira Namugongo nti atambuza bigere. Emmotoka no ngigabidde ddala bannange, emmotoka ngigabye nga kyawedde dda ng'agikuwadde. Bayibuli egamba ne balagaana endagaano ku lunaku olwo. Awo Yonasaani, nsoma olwokuna, Yonasaani ne Dawudi ne balagaana endagaano kubanga yamwagalanga emmeeme ye ye. That is one of the most powerful verse in the Bible. Omuntu okutuuka okwagala omulala n'amwagalanga emmeeme ye ye, aba amwagadde. Kale yamwagala. Yonasaani bw'amala okweyambulamu ebintu byonna, olwokutaano lugamba Dawudi n'agenda nga buli Sawulo gye yamutumanga, n'ayisa n'amagezi. Sawulo n'amufuula omukulu w'abasajja be abalwanyi. Abantu bonna ne bakisiima, era n'abaddu ba Sawulo ne bakisiima. Sawulo nga Dawudi yakamala okutta Goliyaasi, yali mukwano gwe nnyo, kuba yawulira ng'amuggyiddewo ekizibu semazibu. Emberebezi bagiyita batya? Emberebezi bagiyita batya? Emberebezi eva ku bakazi abayimba, ebaleeta ekizibu. Bakajajjatta be bayimba ebintu ebyaleeta ebizibu. Oluyimba lwali luzibuzibu nga lukuleetera ennugu. Ogamba otya kabaka omulamba nti ye yasse 1000, ate omulenzi omuto asse 500? Luyimba lwe lwavaako obuzibu. Naye ng'okusooka Sawulo Dawudi kye yali akoze, Sawulo yali akyagala era ng'akimatidde. Oluyimba lwazaala olutalo. Gamba nti oluyimba sikyabawulira, gamba nti oluyimba. Weegenderezanga abayimba, bayinza okukwasa obujja nga totegedde. Abayimbi bayimba ekintu obujja ne bukukwata, ogenda okulira nga ennugu etandise okusituka. Kati Sawulo teyaprotectinga mutima gwe, yalemera okugumikiriza oluyimba. Gamba nti Sawulo ne kimunyiiza. Bayibuli ega nti omutima gwe ne gukyuka, n'atandika okuyigga Dawudi, era n'alowooza ku kumutta. N'atandika omuyigga, n'apulaninga omufumita amafumu, n'akolanga olukwe olunaamuttanga ne lugwanga butaka. Ayamubuuliranga olukwe nti leero bapanze okukutta. Yabeeranga ono mukwano gwe gwe bayisaani Yonasaani, yaliwo naye, yamubeererawo, yamubuuliranga taata byapanze. Yamubuliranga ni muzeeyi akuteesezaako obubi. Yamubuliranga byajjange wa taata we n'agenda n'abimubuulira, n'amugamba muzeeyi ayagala kutta. Yonasaani yali mukwano gwa Dawudi kubanga yamwagala ng'emmeeme yeye. Naye laba akabenje. Tufundikidde eri gye twamalidde, gye twasomye nga tulabye Yonasaani afa wamu ne taata we. Yafiira wamu ne taata we. Sawulo ku lunaku lwe yafa ne Yonasaani lwe lunaku lwe yafa. Ekikolimo ekyali ku Sawulo bwe kyali kimutta ne mutabani we Yonasaani kyamuttirako. Omukwano ogwali wakati wa Dawudi ne Yonasaani, Bayibuli etuuka n'ogwogerako eri mu maaso nega nti omukwano gwabwe gwali mungi ne gubanga omukwano gw'abakazi. Kyo nkikulekedde. It was such a great friendship. Omuntu watuuka okukwagalira n'akwagala ng'emmeeme ye, aba akwagadde nnyo. Atuuka atya okufa n'afa n'abalabe bo. Angi? Banaye, gye muli eyo? Banange gye muli eyo? Waliwo ky'olowoozaako ku ssaawa eno? Omuntu watuuka okukwagalira n'akwagala ng'omutima gwe aba akwagala. Atuuka atya okufa n'afa n'abalabe bo? Oba abalabe bo batuuka batya okufa naye n'afa ku lunaku lwe lumu nabo? Something must have went wrong. Waliwo ekikyamu. Ekikyamu kye kiriwa? Yonasaani teyategeera maanyi ga ndagaano. Yayingira mu kintu ky'ataategeera bulungi. Bayibuli egamba nti Yonasaani n'akola ne Dawudi endagaano. Endagaano ng'emugamba w'oligwa abalabe bo abakwagala by'osanyukira by'oyagala anakwatangako. Sikyabawulira abakyaliwo abatannaddayo eka, abanakwatangako ekinaakulumyanga, ekinakulumbanga, ekinaakusesanga. Eyo ndagaano ogyegenderezanga ng'ogikoze. Bw'omala okwogera ebigambo ebyo, kiki ekikweteesa emabega wa Sawulo ng'ayigga Dawudi gwe wakoze naye endagaano? Ogenda otya mu lutalo ewali omuntu gwe wakoze naye endagaano efaanana bw'oti, nga wamugambye gwe wenyini, nga gwe wamugambye nti ekinakulumbanga kinaabanga kirumbye nze, ekitala kyo kinaabanga kitala kyange, abalabe bo banaabanga balabe bange, mikwano gyo banaabanga mikwano gyange. Oyo baba bamulumba ogendayo? Sikyawulira. Bwe baba balumba afaanana bw'ati ogendayo? Oba onoonya kufa? Endagaano oba onoogiwona otya? Eba teekusale, eba ejja kukusala. Omwana omulungi ono atuuka okweyambulamu ebyambalo n'abiwa mukwano gwe n'omuggo n'omutego n'akasaale n'ekitala n'olukoba. Afa ku lunaku lwe lumu nga kitaawe afa. Mukulabako ani yali ateekwa okubeera vice president wa Dawudi? Twogere amazima, ani yali ateekwa okuba? Daba bw'afa ku lunaku lwe lumu nga Sawulo afa. Rigimu n'efa lumu. Rigimu ya kitaawe teyagisukka, yafa ne rigimu ya kitaawe. Kyokka nga yali amaze okusala eddiiro, nga Katonda amuwadde amagezi nti sala eddiiro odde ku sayidi y'oli y'alina amafuta. Omwana yali amaze okusala eddiiro ng'azze ku sayidi okuli amafuta, okuli ekisa. Daba bw'atasukka rigimu. Mbulire enjiri tuve wano. Siwulira, mbulire enjiri tuve wano. Mulokole? Mulokole. Lekeranga okubeera kirumira mpiri bbiri. Londangako sayidi kw'oli. Tolina bw'ogenda kuyimirira wombi ng'eno gy'oli nga n'eno gy'oli. Endagaano ejja kukusala. Bw'osalangawo okubeeranga mukwano gw'omuntu, beera mukwano gwe. Bw'oba toli mukwano gwe, beera mulabe we, nakyo kiggwe. Va mu bunnanfuusi. Wangi? Va mu ki? Lekeraawo okubeera nga bw'obeera wano oyogera birala, ate bw'obeera wano oyogera birala. Endagaano ejja kukusala. Wejjeemu ennimi ebbiri. Ngambira oyo akulinaanye gw'osinza omulinaana, mugambe lekeraawo okubeera kirumira mpiri bbiri. Oba kisoboka olulimi olumu lutwale ewa Yesu alusikemu. Omugambo Yesu osobola okwasama bw'oti n'oyasaamirira n'omugamba Yesu nsikaamu olulimi olumu. Nsigaze mmeka? Nsigazeeko lumu. Tosobola kubeera wombi. Oba oli wa Katonda, beera wa Katonda. Bw'oba oli wa Setaani, beera wa Setaani. Ani awulira ngambeko nti amiina? Yesu ye yakyogera clear, teyakirumamu. Yagamba nti oyo atali naffe ye mulabe waffe. Simple. Talinayo language endala. Ye Yesu agamba you either for us or not for us. You either with us or not. Tolina bw'obeera wabiri. Tolina bw'ogamba nti mu Sitaani gyendi ne mu Katonda gyendi. Ojja kwabika amagulu. Ngambira nti oba olokoka lokoka, bw'oba tolokoka lekayo. Tetulinawo kya wakati. Bw'oba oli wa Yesu, ba wa Yesu. Bw'oba toli wa Yesu, toli. Toyina bw'obeera ddaabo ddiira mu bintu bya Katonda bino. Tolina bw'osobola. Ekyatta Yuda mukijjukira? Mujjukira ekyatta Yuda Esikalyota kubeera ddaabo ddiira. Yuda yali ddiira omuzibu ng'ewa Yesu gy'ali, era ng'amanyi okujja akawungezi ne balya nabo ekyeggulo, n'aseka naye. Naye nga yamutunze misana, yagendanga emisana n'amulamuza, n'agamba abanaamugula nti mumpa mmeka, mumpa mmeka mubawe, mukola mmeka? Ne bamugamba tukwabweza nga temwongerako, mwongereko, musooke mumpe deposit, mumpe deposit nze akange mpita nako, ezange mpita nazo. Ne bamuwa deposit emisana. Yuda bamuwa deposit ddi? Bamuwa deposit emisana n'akakuba wano mu nsawo, najja nga akalina, najja ku kyeggula ewa Yesu, naga Yesu oli otya? N'abaali awo kumpi n'abasembezaayo, naga gwe semberayo, nagaana dda okusemberera Yesu, semberayo nze ntuula wano. N'atuulawo, naye nga yamuliddemu dda deposit. Yesu n'amulabula naga ne bannange tulya, bannange tulya, tuli wano tulya, naye omu ku mmwe ali wano ku kijjulo wano andyamu olukwe. Nyenye omutwe gwa neighbor gukwateko omugende, Mukama yambe oleme kubanga yeggwe. Omu andyamu ki? Nagamba bane kambabulire, kambabulire, ulya bwabagamba kambabulire, omwana w'omuntu agenda nga bwe kyamuwandiikirwa, naye zimusanze omuntu oyo amulyamu olukwe. Zimusanze. Ulya, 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 ulya. Mukimanyi nti abeetaba mu mukolo ogutta Yesu baali bangiko. Kayafa yabirimu, abasirikale Abaroma babirimu, Kerode yabirimu, Piraato yabirimu. Naye wulira, Yesu tagamba nti zibasanze abandyamu olukwe. Agamba omwana w'omuntu agenda nga bwe kyamuwandiikirwa, naye zimusanze, so si zibasanze. Bali abalese abeesonyiye, bo kye bakola kye bateekeddwa okukola. Gwasongako olugalo y'ono alya mu lulime, abajjako deposit n'ajja n'eno ku last supper n'abaayo n'alya naye. Yesu n'agamba nti wano waliwo andyamu olukwe wano, naye zimusanze singa teyazaalibwa. Omwana w'omuntu agenda nga bwe kyamuwandiikirwa, naye zimusanze omuntu oyo amulyamu olukwe. Kyandibadde kirungi singa teyazaalibwa. Omuntu Yesu gwe yasinga okusaasira mu bintu bino byonna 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 byonna, yasinga kusaasira Yuda Isikalyota. Era kyova olaba mu bantu bonna abaafa, Yuda yafa, ye yeetuga, yayabika olubuto. Kayafa yasigala yewwe ng'ali ku sosegi. Kayafa yasigala yewwe. Mumanyi lwaki Kayafa tafa? Mumanyi lwaki Kayafa teyafa? Wali akimanyi? Kayafa teyali mu ndagaano na Yesu. Abasirikale Abaroma tebaafa, tebaali mu ndagaano na Yesu. Tewaaliwo ndagaano yali egamba nti ye ye bo, bo ye ye. Teyaliiwo. Nolwekyo ekikolimo tekyababuukirako. Ekikolimo kyonna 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 ekyokufa kwa Yesu kyabuukira omuntu ogwo Yuda. Lwaki? Yali ku njuyi zombi, eri gyali n'eno gyali. Endagaano wano mu Buganda bagiyitanga mukago. Endagaano bagiyita mukago. Omukago yentegeeragana gye mwayingirangamu n'omuntu ne mwogera ebigambo bimu nga by'owulidde wano, ebigamba tontabaalenga nange siikutabaalenga, abalabe bo banaabanga balabe bange, abakwagala be naayagalanga, abakukyawa naabakyawanga, ekinaakulumba nga kinaabanga kirumbye nze. Ndagaano bwe mwagiyingirangamu n'omuntu wangi, ne bwe yawuliranga nti ggwe mukyamu, ne bwe yasanganga nga bakukuba, ow'omukago bw'asanga bakukuba wangi, tasooka kubuuza ani musobya. Wali ategeera? Gwe watta naye omukago bwe yasanganga nga bakukuba, tabuuza nti akoze eki. Ekyo akibuuza amaze kulwana. Awo ennyini watandikira ebyokubuuza nti abadde akoze eki, abibuuza nga amaze kutaasa, n'alyoka akubuuza naye obadde okoze eki, nti mbadde nzibye akasimu. Naga toddangayo kubba kasimu, naye kasita tubawonye baddangayo. Ani awulira ngambeko nti amiina? Ago ge bayita amaanyi g'endagaano, ge gali awo. Gwe wakola naye endagaano aba yafuukira ddala gwe. Wangi? Munywanyi, munywanyi wa mukago aba gwe. Era wano mu Buganda, kyendowooza si mu Buganda wokka, emikago yali kalica ya nsi yonna. Gwossa naye omukago, abaana be tebawasa wuwo, baba baana, baba baganda baabwe bennyini. Omukago gwagendanga wala nga gusinga n'omusaayi. Yonasaani omukago gwe yatta ne Dawudi yeerabira amaanyi gaagwo, gwe gumuviirako okufa ku lunaku Sawulo lw'afa taata we, kubanga entalo zonna ezaayigganga Dawudi ate yazibeerangamu. Sawulo bwe yabanga anoonya nti Dawudi aliwa, Dawudi aliwa, Yonasaani ate yavangako mu mugongo nga naye abuuza nti akuttewa, akuttewa, akuttewa. Ani anoonya? Ani anoonya Dawudi? Ani avaako emabega? Kati ogwo omukago oguwona otya? Ogwo omukago ate onoonya guwata naye omukago? Yonasaani kye yali ateekwa okukola kutuula waka, naga nti olwo sirubeeramu. Lwaki? Lwantabuseeko, kubanga taata ate yanoonya gwe natta naye omukago. Saagala kufa. Kamalirize bwe nti, mulokole, ekikutuzza wano okimanyi? Ekikutuzza wano okimanyi? Mukago, ndagaano. Wakola n'omusajja endagaano, bamuyita Yesu. Bamuyita batya? Bw'oba oyagala emirembe, ssamu ekitiibwa endagaano eyo. Toyina bw'obeera eno ng'ate n'eri gy'oli. Toyina bw'obeera kirumira mpiri bbiri. Olunaku Yesu lwanyweza endagaano, endagaano ye n'ekkanisa. Omu ku bantu abasinga okukola ensobi ku lunaku olwo Yali Yuda Isikariota. Kuba baamulabula n'atalabuka. Ne bamukoleza n'ekitole. Ku kitole kwe yali alina okulabukira. Kuba Yesu yagamba nti gwe ŋŋenda okukoleza ekitole yeye. Ekitole kye yalisoose okugaana okulya. Ne mu kusembera teyalisembedde. Naye bannange okwekaza kubi. Okwekaza kubi. Byonna nga bw'obiwulira Yuda Isikariota yabiriko. N'okusembera n'asembera, n'atta endagaano, n'akola endagaano ne Yesu, n'atta omukago ne Yesu, kyokka mu kiseera kye kimu ng'ate bw'amala adduka n'agenda ne yeetaba na bali abanoonya Yesu. No wonder mu kufa kwe yeewanika ku muti n'ayabika n'olubuto. Ekkanisa yafumbirwa Yesu. Ekkanisa yakola endagaano ne Yesu. Ekkanisa eri mu ndagaano ne Yesu. Endagaano gye twakola ne Yesu tetukkiriza kwetaba na balabe be. Kye ŋŋamba, tetukkiriza kwetaba na kibi. Tetukkiriza kuba nti oli mukwano gwa Yesu ate ne Setaani naye mukwano gwo. Bw'oba oli ku Yesu, ekibi kiviiremu ddala. Empalana ziviiremu ddala. Enkwe ziviiremu ddala. Ebibi birekere ddala. Tosobola kunywa ku kikompe kya Mukama waffe ate n'onywa ne ku kikompe kya lubaale, Bayibuli bw'egamba. Yimirira. Teeka emikono gwo, twalayo eddakiika emu bbiri olikonsayiringe ne Yesu. Tabagana naye. Mwetondere. Mwetondere okuba nti obadde enjuyi zombi. Ene wa Yesu nga gy'oli, ne mu kunywa enguuli nga gy'oli. Ewa Yesu nga gy'oli, ne mu kulya emmere ya lubaale ng'ate obaayo. Mwetondere, genda mu maaso. Mu bulokole nga gy'oli, ne mu bwenzi nga gy'oli. Genda mu maaso mwetondere. Mwenenyeze. Totya, tewali akuwulira, n'oyo naye ali mu kwenenya bibye. Oyo naye ali mu kwogera bibye, muveeko, yogera bibyo. Ewa Yesu nga gy'oli, ne mu kunywa sigala nga gy'oli. Ewa Yesu nga gy'oli, ne mu bujeemu nga gy'oli. Genda mu maaso omwenenyeze. Mwenenyeze okubeera nti ewa Yesu obaddeyo. Ate ne mu biwala na Yesu ebyamutwala ku musaalaba, ate nabyo ng'obikola. Ebyamutwaza ku musaalaba. Ekyamutwala ku musaalaba bibi, ate n'obikola. Genda mu maaso nga weenenya, weetukuze, weeyuzeeyuze, fukumula omutima gwo. Katonda ayinza byonna. Mukama wulira abaana bo. Mukama tuwulire tuze mu maaso go n'emitima egyeggudewo era egyetadde. Taata tuwulire nga tuze kwenenya. Taata tuwulire otusaasire otusonyiwe. Taata tuwulire tutugoba mu maaso go. Tukwonoonye ne tukamala bumazi, tukwonoonye ne tuyitirira. Mukama ewuwo gy'oli gye tuli. Mukama okugulu okumu kuli wuwo, naye ate okugulu okumu ate ne kubeera wa Setaani. Okugulu okumu kuli wuwo, okulala kugendako ate mu masabo. Okugulu okumu nga kuli ewuwo, twesiŋŋanako ate ne mu bbaala. Okugulu okumu nga kuli wuwo, waliwo lwe twesanga mu bwenzi, waliwo lwe twesanga Mukama mu busamize, waliwo lwe twesanga mu bwe Mukama nge mu kulimba. Okugulu okumu nga kuli mu butuukirivu, okulala nga kuli mu lugambo. Okumu nga kuli mu butuukirivu, okulala nga kuli mu kweyawula, mu kwesalamu, okulala nga Mukama kuli mu bujeemu. Twenenyeza ddala, tusaasire, sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe Mukama, amakubo gaffe amabi, okwonoona kwaffe Mukama, ebibi ebikoleddwa ffe ffennyini, ebikoleddwa abaana baffe, ebikoleddwa bakadde baffe, ebikoleddwa bamaama baffe, bataata baffe, bakitaffe, abakulembeze baffe Mukama, ab'eggwanga, ab'ekkanisa, abakristaayo Mukama saasira ebikoleddwa bakwano baffe. Taata tujja mu maaso go Mukama taata nga tukwebaza olw'otwagala kuwa twagala, bwe tusasulira omuwendo okwagala kuwa twagala, bwe wakkiriza n'ogenda ku musaalaba ku lwaffe, nga tukwenenyeza olw'endagaano gye twakola naawe Mukama. Twamalirira obeerenga waffe naffe tubeere babo, nga tugamba nti by'oyagala bye tunaayagalanga, tunaatambulanga naawe, tunagendanga naawe Mukama. By'okyawa tunaabikyawanga, abalabe bo banabeeranga abalabe baffe. Naye si bwe tukoze. Oluusi twekkiriranya, oluusi twekkiriranya ate ne tubeera mu mugongo gw'omulabe, ne tubeera mu migongo gy'omulabe, omulabe Setaani, ne tubeera tubeera mu mugongo gw'omulabe, omulabe w'ekkanisa, ne tubeera mu mugongo gw'omulabe ow'abantu bo, ne tubeera mu migongo gy'omulabe, oluusi ne tuyambako ebibi okubaawo. Taata tusaasire, twenenya mu maaso go ng'ekkanisa, ng'abaana bo, n'ababali ku leediyo bawulire, n'ababali ku TV bawulire, abeenenya, abafukamidde, abakwegayirira, abagamba Mukama nsonyiwa, olwaleero mmalirira okuzza obujja endagaano gye nakola naawe, naaza n'omusaayi gwo, naaza n'omusaayi gwo, mpa amaanyi okukyayira ddala ekibi, nkikyayire ddala mu linnya erya Yesu. Mukubire engalo Yesu.